waliwo n'omuntu eyerese sirabangako omuntu afuuse musiraamu olwaleero enkya nafuuka imaamu ani akukkiriza okufuuka imaamu nga wakakyusa eddiini omuntu wakava mu FDC tonawosona myaka 10 ate nga mu constitution yaffe yena tugaa nti laga kyokoledde endala mu myaka 10 egiyise 10 3 naye 10 naye bunaye natekamu expression bunaye ayagala kugira kale nolabira ddala nti tali eligible kubeera candidate wa seeke kubanga tanaweza myaka 10 tasobola kulaga byakoledde endala mu myaka 10 Nenga teka yaffe weri wegamba show what you have done for the last 10 years nze byange webiri bisuka n'emyaka 10 ekyokubiri omuntu aliko envubo atasobola kufuma mu Uganda naye nga bamuvunaana bakiyita batya mu busoga bakyeta bugubuze bukitegera obugubuze corruption obulyake nga ab'omu America kuvunaana bulyake aba UK bakuvunaana bulyake Emirates bakuvunaana bulyake tosobola kuba mu Uganda naye naawe n'oteekamu erinnya nti ogenda kubeera mukulembeze era nagamba nti eno test eri NRM tulabe NRM oba ddala byetwogera tubikirizaamu byetuwandika nga tubikirizaamu kakati wiiki eno waliwo olukikola sipiika Geneva lunatera okuggwa teyasobola genda talina wasobola kuyita kakati n'omutuma China anayitawa onotuma mu India anayitawa so ensonga ezo mwina okuzitwala nti nkulu obanga twagala okulongosa ekibiina kyaffe tutambulire benyini betwawandiika mu mateeka gaffe tegafuga ekibiina kyaffe ekya NRM so ekyo njagala mutambule nga mukirina kakati namala emyaka 2 mu parliament deputy speaker ne speaker mwarako nabbe kalamu wadde kisimula naye omuntu ne bakugulako n'emisango ez'okubba ssente mu palimenti era n'osigala nti oli mukulembeze era noweteekawo toyagala oba kulonde so ebintu ebannange bikulu njagala mubirowoozeeko nga mugenda mu kalulu ekololo bingi ebitanakolebwa amasomero enguudo amalwaliro byonna ebyo tukyetaaga okubikola naye tulina okukola nga tuli focused ku manifesto yaffe n'ebintu twasuubiza abantu ba Uganda mu bye twasuubiza is fighting corruption twabasuubiza talenti nkulu nnyo kyembadde nerabidde oli agenda agamba abantu nti entebe eno ya speaker entebe tebeerangako ya speaker entebe eno abalira mujjukiramu abaloligi nababitegeera twali tuleerya ennamboole ne tulaba nti akakiiko konna kaabasajja ne tugaa nti sebo chairman nga tuwagira NRM nga tulonda ng'abakyala lwaki tetulabikako mu bantu abo bonna batudde awo lwaga nti ayambe batuufu katwawe entebe yammwe ey'abakyala that's how entebe lweyajja tokwatagana na speaker n'akamu nagirimu nenfuka speaker ani awulira sekandi nti ali mu ntebe eno
mwawulirako ate ayume ate wafa akagulu kale tebalimba tokatagano bya sipiika atoola ntebe yaffe yabakyala ate okati ya sipiika waliwo opposition naye nga tumuleeta mu ntebe yaffe kale yakulonda mukyala okwogerera ensonga z'abakyala ab'ekibiina